Tobulungi bo make up, make up, make up. Tobulungi bo make up, make up, make up. Pick up your makeup, makeup, makeup. Tobulungi bo make up. Straight. Yeah, very aggressive issue, you know. Me also want to talk to the people, them and say, why go on? Not in person, not in my titular. That's all I made. Location unknown still. Location unknown still. Location unknown still. Serugossi. Location unknown still. I bet I have no content. Well, of course I have no content. With reference to her. To suck your mama's vajayjay. Of course I have some content with that. Pussy. Bagambe chiboke kava, watu bagamba chiboke kava, zeli na information, zeli manyiri umbiye wali. Nze kama manyiri umbiye wali, teri agenda babuli ya umbiye wali, nze manyiri umbiye wali. Here. Nze manyiri umbiye yekanze ka wali. Information is power. Remember me tell you this, I'm a snake. So local government has local opposition, so me can get first-hand information at any whole time you want. Nenze kubagamba, high mina sick pan. Nze kubabuli ya chintu chitufu, nyo sigama muna I'm seeking high pan, the whole baga setting. Nah man, you know the style already. Me think shot from day one. So sino nyambo bando nya chintu chona. Nah man. Nenze mmanyi umbiye wali ngenda kubabulira. The truth and nothing else but the truth. Cause the fucker has to end. At the end of the day, but why no call it into the way. And the bugger war say that's you but I go kunda milimu jawe jo. Because if he stay upon this lane room be this room be that, people won't work. And me jibe want this. They need to know the truth. What's behind all this fuckery? Take some time and do some research. That's what I did. Mziyamba zanyikiriza kuiboard name kongene uyokora research. So I information me afi fling to the so mubere komba bulire kigenda maso. Ina lumbiye Fred lumbiye kajobi affair. Exclusive. Zengendo kakuwakano vako birimbo chingulalo mbusima yimbo eyomula bakwanika zemmanyi lumbiye wali because at the end of the day they have to look for 1-2 bloggers, one toxic blogger. Aizo kufuna information y'omulala. Neizo okukolera side ebbiri kinyamba. Era kinyambye nnyo ebiseera ebisinga nti eno mbaga yaka information embagamba bambadde kasente. That's why nze nembanjwa nembagamba nti nze ndidde kasente. And take this from me, nze mubanoonyezebwa siriimu. I have been here for 10 years. Why wouldn't I have been arrested a long time ago? I've been serving in the internet for 10 years. Ngasigerwa nnoonya. Nze mbanoonyezebwa bwe banoonya siriimu. Kino nziramu. Nze siriimu. I'm very important both to the government and to the opposition. See? You know the style already. Nze siriimu. Era tuwabeerawo omuntu addeyo n'abagamba mpopagala tipenge wakwatibwa mbajja kudduka. Mlida ya mali mbaji. N'abantu bagamba mupenge yadduse. Nze sisobola kudduka mu nsi esinga mu amateeka, human rights,
nga naye anyini abafuga Museveni yasookera wano okuwamba inawo family a big family this babesi gye baliko wano ba Mary yakyambadde batumwino chi family zaabwe ziri wano bansereka why Sweden of all countries what bali mu America. Never mess with Sweden please. Era buli muntu ali mu Sweden wawuli yanga mukola statement ya seka. Never joke with the country so called Sweden. Nze ndi wasasi. Nze ndi wasasi. Atenze banko ata. Nze ndi wasasi. Aliza kugamba ku musajja kusoka kubulia musajja gwe bayita Mbuga Kabangala Mbuga. Kabangala Mbuga wawuli na wuli doli musekerera simanyi lumbuye. Wachana wana. Sulaimani Mbuga oli musajja buli omwama yibe wakola. Be wakola mu nsi yonna, ensi yonna ebimanyi Sulaimani Mbuga, ensi yonna ebimanyi be wakola Mbuga. Era sagalo gavumenti wali obbira bana Uganda, wali webbira. We mwafero omusajja mwali mubba, gwe kenjini nga webbira na family na mukazi wo Mbuga. Emya chat. Naye kyakutuuka ko twatuka ekisani tulaba nti nno oli munna Uganda because by them time there charity abazungu bakutte oli munna Uganda we stood by your side tugamba alright no tabidde ffe nesede zagenda okuba zigenda kutuyamba afeze muzungu zayinza okuba agenda kuleta no investment mu Uganda. By then what we did was like tugenda kukuba team mu Uganda, so we stood beside your pussy wall but netugamba alright mwana munna Uganda ffe twamwezaalira azaala ekibi ngabagane bagamba we stood pan your side pussy one. Why to be the firamu gazano gamba lo bidom na Uganda, but remember them time then ngoli mukomera bima Uganda gamba nga free Mbuga what the sente ze wabatiri mu Uganda ziganyidwa moto geno no muyamba many dwali olozimbe baita nusura abantu odekanya kwera babajanja bila bwerera that time naye Mbuga abantu bayimene bagamba nti no yes man a general that mwana we wa team Uganda blah blah omnego nenda kasabira nga kwatidwa amawanga amala. We have to come together and join forces and we say real free the world boss, free this and this, free Fred Lumbuye, free Mbuga, free Simanyi Sebata blah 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 blah. We do the same thing man because every Uganda see Lumbuye's case is a little bit different general. Mbuga njaga kusomesa Lumbuye's case is a little bit different. He has a lot of people that follow him because at the end of the day Nabi Ayogera nga ila bibagatako and at the same time Nabi Ayogera nga binyiza abalala because effectively ambifana nwe twogera ekintu nga abantu bakyagala twogera ekintu nga abantu bakyagala. It's the same thing right now and I'm 100% sure most of the viewers who are viewing this video tebanjagala. That I know. As a blogger, they don't be mania. Fetu be mania. Tisibili muntu akulaba. They just wanna watch and hear you say re. Abajamu ne bajamu nenga basinga baba kulaba bulabi. Abasinga bafani balumbi abasinga baba pengo abani. Bonna abasinga balaba nenga bate bakwaga. Nenga bagala kupima bawudeli oyogera. So ngenda kusomesa ko esike Mbuga nti if you talk about being a criminal, you're the number one criminal. Gwe muzi w'ebikolobera asinga ku dunia earth. Gwa kyasinze okubeera omuzi w'ebikolo because you have a criminal record depana Europe. Scam. Buli muntu ajimanyi ti scam, you scam someone sente wanozi kuba n'ogenda omuzungu n'omusibe n'omusibe kwa n'omusule kasaba kuba sente bazikubide mu ngeri ya kiraga jalalo sule ne kusiba nego wabba esule ne yakuba esera ne musiba so goino omusango wa scam. Bwe nkubuza omusango gwa Roberto ojja kugungamba wetubuza mu kintu ky'abaswido wa ky'abazungu ngero kulambula lumbi ekyakola bajja muyita activist, that's not a crime. Bajja kumuyita voice for the voices, that's not a crime. Bajja kumuyita someone being patriotic ayagala nyensi enti alina mawanga guse yabadde mawanga guse mutaki nebya ebifa mu nsi bya byaka, that's not a crime. Bongamba nti nakolokota government that's chimufula critic kugamba tebasobola kufrazinga Lumbuyengo omuntu omubi oba a criminal like you have a criminal record oli mubbi. So tovanga yo nyongo omuntu olaba alina embeera gyayitamu just because okolera ba mafia n'ogamba nti ayantama general Lumbuye is not a criminal like you. Nah man. Nenkugambe ekyosa abantu bino befiri Lumbuye nga bebakubeerera nga kusente z'obbye zigenda kuyamba bo. They stood on your side ne bagamba free because they just free blah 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 blah. Nenga nsente zali okwetega nti sibuli muntu n'agenda nti azikanyibwamu. You understand? Yeah man. So just relax brother. Let a man do him thing there and the Bagari area. Yes. Katuze ku kesi ya Lumbuye. Lumbuye's case has taken a different twist now.
Ogwe njagala otumya najja kunyamukubira essimu sagala kumwogerako nyamuteeka mu buzibu. Abeera eyo ku Uganda House ajja bali bamawulire nawudde mu amusalama gava ku Uganda House twali ekigambo. Naye nsuubira nti nja kufuna enough information about this whole thing. Kati waliwo kye njagala okwadress. Lumbuye's issue has taken a different twist. Whereby some people don't really understand wagwan. Ebintu bya Lumbuye nange sibitegera byansuseeko okumanya because at the end of the day certain things don't really add up. Lumbuye came up with a different style on social media. Ajane style on yenyo man wicked. Not just from nowhere. I used to see this man from different platforms mani choto bichi. I used even to host him here. Remember? Namuletanga ne mostene namulaba mu choto eyo. Ngabira y'abantu bachaja so kamulabe mu choto ne muyita. After seeing the man spitting fire. Ngandabo musajja agere bisora ze kuogera mwana. Nze ndi musajja mulalu nnyo ndigawe muzindi ndi zonto nnyo ndi navaako but certain things when abantu mwana. This man is a general too. So, ntango kugamba nti alright no Lumbuye jangu okeko kona abantu. And he used to come ngamunyumira mulaba nalinga muyita. But Lumbuye's case is different. People, kesi ya Lumbuye is so different. Nti no kumukwata sindategera kigenda maaso bamukwata basimukwata because this whole story is different. And here's where I made a very same Uganda no kwata obongo bobo gatte. Because certain things don't really add up. Bwe nkubuza Lumbuye abadde akolera nti leto gya kukiŋŋamba. No. Kuba tewabadde yo kibiina kya byabufuzi yali kivudde ekigamba muzeeyi nkozesa Lumbuye. Nobody has ever claimed the youth. Ani yali abadde n'agamba nti yakozesa Lumbuye. Wabadde oyitibadde genda mu maaso eggwanga bla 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 nga batazino baliko ne Bobi Wine kuninga nti no Bobi Wine has to distance himself from we the guns abawe muzizi banya bogerera Buganda the hola baga re Bobi Wine abadde ayebamutekako kwejji ekibayita ejjinja naye ng'ekibuzo kiri nti Lumbuye abadde akolera ani. Nobody knows. Nze simanyi. Era ne Bobi Wine agamba nti nno Lumbuye abadde wa NUP. Era Bobi Wine agamba nti Penge azaawe mula abantu abawumula kulwa NUP. Tagama nkombo simanyi ko jo mugezi boba kulya NUP because Bobi Wine yebo ate watambula. Bobi Wine asobola omanya kile kizo muteeka mu buzibu ne kyafunamu. So bichi ebintu NUP bezeefunamu. NUP wawe badde efunira mu Lumbuye. Wano ngero soko okubabuulira. Bobi Wine tasobola kuvaayo n'agamba nti abadde ayagala Lumbuye oba yabadde amukozesa. But Lumbuye asetinze emiwaatwa nga opposition esobola gikozesa to its own advantage okulwanyisa nakyemalira. See? Lumbuye asetinzewo zi platform oba emiwaatwa oba obukodyo oba gogodde emyala nga n'opposition we batemukozesa esobola kujja n'emukiriminga nti nno muntu waffe ng'esobola okusirika naye raba nga kyakola kigikolera. Sin sagala ogabe muze nakola Lumbuye sigabe munakola Lumbuye man take it easy man don't ministrate pan me live video please gwe general bambi genda muganda wange sikuyise ama youth agala nnyo kubeera hivyo agala nnyo kwa divyo kibaita positive energy man bonda kanga akoze ka video kango hizo kono nanze kusomesa amatete nimpemula bye mmwe man genda muganda wange oli ndo mulala akolizo kisinga okunsanyusa nti you pretend you don't like me but at the end of the day no jaku video yange bwana simanyi diwo wa mukazi wo obudde diwo wa bana bo obudde stories akira kumachako ngaba muzi tonja kandi ngatoli wano man you camp here but when you gotta know you camp ndika njugiri n'abantu banga banje gatonchankala mwana sina kyena video ndikoze tena baya abantu bajja kunsala mu kirimo emani nawe nimbe sina we ngambi dembo nakola Lumbuye brother I have done a lot of people zina abantu be make ze mwana bamala ochegera mugana we tonchankala nyabo banga toni abana toni byakola bambi genda oyina byinzo okuwa abantu obudde waba wewe obudde oba mukazi wo oba abaana just get an activity tongira ko ddalo kitegeera buwenzi ogamba wano kuteka ko live no camping angolinga ni boninda nga kechi oba tonjaga ogamba tonjaga tikino to ninda nga kechi begenda ze sijja kutaginga wamamba demba gamba Lumbuye is a propagandist ng'omuntu yenna political propagandist simbubi nti asobola okozesebwa oba okuba owomugaso ku side beri
buli government yona mbi obufuza abantu abo babeerayo ngaba ne first hand information ne weebuuza agijeewa oyo propagandist abeera muzibu nnyo nti side zonna ziba zimwagala omukozesa bwe kiba kizibu nnyo gwalaba video manyi omusajja ono akolerana nze Lumbuye mumanya ze brother era mumanyi nti waliwo ebintu ebimu bye ngamba nti sajja bw'ogenda kuba kyongamba penge yani ngamba nti penge yawumula ebiyindo bla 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 nokomaawo nze bw'ombuuza Lumbuye nja kugamba nti ndaba Chali akola video kigula lujja ayogera ebintu meeting zatuddewa n'akomaawo ebyo sibisobola eyo information ebeera awo weyansingira information eyo sigimanyi nze nagiva simanyi because bwenda Lumbuye ngakola video ndabira ddala omuntu ali mu State House akola video kuba ayogera ebintu ebiira wali president ate ali nga asinzidde ettaki bino bitebiri mu buddogo nti waliwo eddogombo waliwo simanyi mu drone no man this is first hand information eva mu State House oze bwentunulya Lumbuye nga ali mu ka video kano ngakola ndabira ddala omuntu akola mu State House alinga ayabya muzeeyi nze bwendaba mwana nze bwendaba ndabira ddala omusajja kinga kambizo kembuuze mbabuulireko kyo kimu kyemutanabuuka mwe mwenna do you really think Lumbuye ali mu Uganda gwe bwolaba Lumbuye ali mu Uganda mbugezi kakulaga nti Lumbuye ali mu Uganda musobola okukkiriza nti Lumbuye ali mu Uganda nze buloga nze ko omugumu amanyi nti Lumbuye tayinza kulinyira ku ttaka lya Uganda it is very impossible tali muntu ayinza kutandika kintu nakkiriza kifiiremu ebbanga Lumbuye yazenga abagamba ebintu ebyo yalina security kwasinzidde okumanya nti tayisobola kukwatibwa Lumbuye yalina pulaani bisi musiru Lumbuye gwe mulaba ebintu byazaayogera ebyo alina abantu abamusapootinga ebbali nga tosobola mumukwatako nze musajja akkiriza nti Lumbuye bwe naamulaba nga atonnya Uganda nja kuva ku Facebook halugo tasobola kulinnyirayo Uganda lwaki ebintu Lumbuye byabazaayogera ni abadde abimuwa people just let's evolve around what's happening mu bintu byazaayogera ebisinga ebintu Lumbuye byazaayogera ni abadde abimuwa we bibanga bituufu nga biteeka gavumenti ku nninga ensonga kiyatidde nti mbwe munoonya bwe bibanga Lumbuye bazagamba nti meeting yatudde eno bwe bibanga bannayuganda ebintu ebibadde bituufu nga bireetedde gavumenti okugamba nti nno omusajja ono wabulabika tumunoonye nze siri mbe banoonya sina kye nali nkoze gavumenti nte n'okunta tiso nakunzijano ekimanyi nze ndi wasasi myaka 10 babinsuubiza dda ku beesi bali bankutteko I have survived many things ebadde myaka 10 bali bankutteko siri kiddanamu tobeera ne fani wa penga gamba ti penga ali ku list gwe banoonya baabwe nze sibiriimo mu lisi yaabwe sirinamu siriimu nze bisaba binnoonyezaamu ebekisiru sibiriimu ebyo naye nze nkubuuzizza omusajja asobola otandika okukola ebintu ebyo kimu bibiri these are the allegations nazisebula Katikkiro n'amuteeka wali n'ayasa ebyama bya Buganda n'abiteeka wali byonna abikubye Katikkiro ne Lumbuye manya Katikkiro walisanga Lumbuye ziri simanyi kiribeerawo naye Buganda abukoze bwati nga mulimu abantu abakiziganya ne Lumbuye mu bya Museveni nga Museveni watanga Lumbuye badazza kuba Museveni ng'omuntu asanyuka nga Lumbuye ayinza okukubamu Katikkiro ate n'osangamu ko omuntu n'agamba naye ate awo saagala kulaba kye bimuli bya Mmengo program abadde na bbiri abadde neza Museveni n'ebimuli bya Mmengo kakati waliwo abadde tebaagala kulaba bimuli bya Mmengo olw'ensonga bye baganda kungwe nga balaba kino wekiba kiri kino naye ate bw'akola kino tufuniramu wakati mbadde badde tebaagala bimuli bya Mmengo nga muliwo abagala bimuli bya Mmengo numba atagala kulagula ng'avuma Museveni ng'abanyankole nga balaba ate ng'avuma Kabaka Lumbuye akoze ekintu kye nga abeesinga ewantu wabiri ng'omunyankole osobola omwagala gw'atayagala Buganda ngasobola okubira Katikkiro n'amuteeka wali wansi ekyo ng'okivuddeko nga ye musajja ayinza okwagaza ate Abaganda ku ngeri gy'akuba Museveni ekyo tekibadde bwe kityo kigamba nti propagandist asobola okukozesebwa sayidi bbiri waba ne first hand information kaakati tugende mu maaso gwasuubira Lumbuye mbu asobola okujja Uganda obira ebintu bya kisiru nnyo temuddamu nakubikkiriza temuddamu nakubiwuliriza this is total nonsense Ugandans go back to job mugende mukole mbabuulira mudde ku mirimu gyabwe stick leave this nonsense alone Lumbuye has been arrested this is total nonsense ntandika obbagattira ntandise obbagattira ze munanterawo answer
Kizza kimanyikwa. Era nga tuwuliriza bulungi nnyo nti Kabaka muwambe. Kizza tuwogera era nga tuwulira bulungi nnyo nti Kabaka muwambe. Nti Obuganda buwambe Mayiga akolera Museveni. Mayiga yasituka Kolokolo n'alaba Museveni. Era ne tugamba faba NUP saba NUP abamu NUP alina abantu buli omu n'entegeera ye abamu aba NUP le bagamba nti alright no Katikkiro agenze n'aba Museveni nti okay Lumbuye mutuufu yatugamba dda Katikkiro akolera Museveni naye nga mubaddemu ebijja bitingana kuba n'obantu abasi Lumbuye mbu yabyogera yekka naye mubaddemu abantu abanyizi ba keyboard abagamba nti Kabaka waffe baamuwamba Museveni yakola ki yamuwamba. Now here came a very big problem that surfaced on social media. On the same day the gentleman really disappeared. Owe bamusiba. Kabaka waffe nyinyi ndi mwena Mutebi bene bije gwe tugamba nti ali mu buwambe. Nti ali mu buwambe. Nti ali mu buwambe. People. Nti ali mu buwambe. Yasituka Kolokolo na okutwala olunwike nyinyi n'akyalira President Museveni. Bwenkera kumacha n'enkugamba nti mukazi wo ali mu buwambe. Mukazi wo ne yesitula kennyini najja mu kamera nga tali mu buwambe. Mancha nkyagamba kyencha. Naye nga nze abadde akikugamba leero ne baŋŋamba nti no bantu adi the dots sinaze kyeŋŋamba nze nteekawo buteesi just things mumugadde zidooti zammwe. Ekirala. This thing has taken a different twist again. Nze se bannoonya era siriimu. Sera gwa lowooza ndi bagenda kunoonya go suck your mother. Another twist, no. Lumbuye baamukwata ne bamusiba. Lumbuye baamukwata ne bamusiba. The next day, say the next day, olunyina olunaku, twalaba post ya Honorable Zaake Butebi. Zaake bwe yakola post eyo. K'abantu balina amagezi kano. Kagenda kubaluma nnyo kano k'abantu balina amagezi. Zaake bwe yakola post eyo. N'agamba agenda Turkey. He never addressed anything tina inasimanya olukiiko nga government yotandise omumukuba. Netugamba alright no go rescue our brother. Sin? Mwami nkunyingi lawyer wa amaanyi najja n'agamba nti yagende wat nakwe ifaananyi kyasafeesi yange ali oba ambassador wa Turkey. Nakyo ne kivaayo. Zaake n'agende Turkey. The only thing reliable information tufuna ku Zaake ate wano omuntu omugezi yenna bolina okumanya nti today the only reliable information jofuna is Mr. Zaake's Facebook post kokka kwe mufuna. There is a young man called Pato. I think this is a close friend to Mr. Lumbuye. I like that young man, the way he articulates issues. Sajja mugezi nnyo. Yafuba nnyo okugenda mu maaso ku zi police zonna ezeeyo ng'anoonya munne ne ku simanyi Interpol ya Turkey n'amunoonya teyalabika Fred Lujukajo Birumbuye. Uganda minister n'akola era n'agamba nti Interpol ye mulina mu kusooka agamba Interpol ye mulina Mr. Okero Oryem agamba Interpol emufunye. Minister n'addamu neyokyesa n'agamba mbabulya kuno okukwata kwa Lumbuye kwonna nti I have never seen someone bwagala kumukwata nga mwabamulwanira temumulina temumanyi mayitirege n'abamukirininga nti bamulina nga tebamulina. We are in an era whereby Uganda government egamba emulina. A minister n'akola press conference n'agamba nti n'omuntu muleeta. They don't have him. For abagala okumutaasa tuyinza oba international lawyers. These are indelible lawyers. Teri abamanyi tebalabika. Nabo teri muntu yagamba nti namu accesses. That is why zinabagambe byalumbe sena soka commenting ina kubanga Kakensa. This is why Henry Kakensa ndegwa gwe negombe nnyo tanna postinga kintu kyonna. Not because he's not informed, but I look up to that man. This is why Henry Kakensa ndegwa has not posted anything. And if someone knows some bantu bemmanyi bemesiga abagezigezi they haven't posted anything. Don't you think you live in a country whereby it's like a joke? For minister kola kintu kyonna kibayita press conference n'ayita bannamawulire Spark TV, NBS, simanyi Bubukedde TV, Soroti TV n'abayita. This is a press conference. Information gyagenda okufulumya mu bantu. It is not a voice note. Nti abadde ajuliza muntu n'agifulumya by accident.
Chitegeza okero liemu bwafulumya information iyo naita press conference. Whatever this man is going to air out is the legitimate truth. Yajja n'agamba ensi agenda kutuuka with the other people. This means ulira statement yakola with the other people mu bamuleta n'abantu abalala. Fellow Ugandans. Kino kitegeeza nti yategeeza eggwanga nti Lumbi bamuleeta era ali ku butaka ku ssaawa 2. Ladies and gentlemen, that would have been what they call one of the quickest deportation in history. When that would have been the quickest deportation in a history. In a history. People, the it would have been the quickest deportation in a history. What happened the next day? Ekintu kya Lumbi ekino government oba sponsoring oba opposition kibadde kiri powered ne TV station esinga okuba obunene. This is NBS. NBS yebadde pushing ekintu kya Lumbi nakati ekyakiriko kati esirisi kyereseewo efulumiza ekifaananyi kya Zaake ng'ali mu constitution yeyo simanyi ya parliament y'ettaka byagenze kuteesa teyagenze kubeera nga stopping ekintu kya Lumbi. Bwe njagala okubuuliza ekifaananyi kya Zaake ekyo ani yasoose kipostinga? Was it NBS oba Zaake ani yakikubye? Ekifaananyi kya Zaake ekyo nga temunnagwira mu mutima kikubeewanika. Ekifaananyi kya Zaake ekyo ng'ali mu parliament ani yakikubye ani yakifulumizza? Let's just add the dots slowly. Emitima gigibeewanikira bwereere. Mubere bantu bageze mwana internet mugibaddeko ebbanga. Ekifaananyi ekyo ani yakifulumizza? Alright. Bwe kiba nti nno Zaake teyagenze kubeera nga rescuing Fred Kajobi Lumbuye. Njagala omboolera ekintu kimu. Why does the government labor explaining? Bwebanga Kajubi bamulina. What was the government panicking? NBS publishing. Mbwa always ategeeza kuna Kajubi yagenze kubeera mu parliament. Why is the government? Why should even the government labor to explain? Bwebanga emanyi ebintu under control. Why is the tension there? Temulaboka tension akali yawo. Why is the tension there, peeps? Man, wake up, people. Bwechimanga government the government the government can do anything. Bwebanga ne medde ku nsonga esobola ogibuza kubeera sente. Naye waki government okubeera nga Zaake agenze eno ekozesa NBS okubeera nga efulumya amawulire nti tabalimba mbali ku bya Fred Kajobi Lumbuye yagenze kukiika mu lukiiko. Nze mbuuza government nga you have things under control. Mwe mwakuta omuntu. Why do you better explain to the people? What do you but explain to the people? Echonga chivuddewo. Nakujukiza kifaananyi kye bafulumiza nga Zaake mugundi ani yakikubye. Ani yasoose kifulumya. Awo n'ogenda ng'ogattawo gundi zozo nyini. And this is an MP also. Politics tumuna mwegenza. This is also an MP eyasobola okutambulirawo olunaku lwe basiba Fred Kajobi Lumbuye nga kigambibwa mukali tugambe coincidence yayina olutuula mu Turkey naye kyamukakatako okubeera nga atambulirako olunaku lwennyini. Fred Lumbuye lwalina okubeera nga akola ki? Akwatibwa. Mpola. Ekirala kyembuuza. Waliwo yangambe ekintu ngina kibanyonnyola wano. Ngina kibanyonnyola mu wano. Walambuuza nti peng talk about Bobi Wine okubeera nga akomendera ku Lumbuye. Ngina kikubulya point blank. Nze sigenda kubeerawo mu nkulimba. Ebintu Lumbuye byabadde akola nkaga ku kikulu byadde byamba Bobi Wine. Zote sola kujja mu public n'agamba mbuno oyo muntu wange. Buli muntu yenna alina ebintu byakola ebikosa omuntu oba ebikosa state oba ebikola ekintu kyonna naye nga biya Lumbuye ebintu byabadde byakola ebimu bibadde biyamba gavumenti ya Bobi Wine oba NUP. Yensonga Lumbuye kyovula gavumenti propagandist akozesebwa ku side bbiri. Lumbuye ebintu byakola bibadde biyamba Bobi Wine naye ng'akyalina okukola ng'omukulembeze osirika. Fulufiga atandika dde okwemula litunda ate nga kuwemula naye yabeera atambulaga ne Bobi Wine mu campaign. Abantu ng'abo babeerawo. Tosobola kumugamba nti ono si wange oba kumudinawusinga naye abaako kyakola ekinene nnyo ekikuyamba. Nga munnabyabufuzi either yolina kusirika oba n'oweefula nti tebikwatako naye nga tosobola kuva public n'ogamba yo si muntu wange asobola okwefuulya nakkuba. Oyinza okera kwa kyagamba Fulufiga si faani wange agenda kukuwemula. Nti penge si yo nziza omukozesa ajja kukuvuma.
akusesebule kati banabi abufuzi bagezi amuntu amukolera natamukolera amumanya naye ajja kusirika weewaawo ngambe nti waki yakuba kabaka manya zaakuba Obuganda ate Bobi Wine mbu yalwawo nti Bobi Wine yalwawo teri agenda bibaga mbali na bibaga mwenda kunyiga waki Bobi Wine yalwawo okujja okwedistancinga ne kaddu birumbuyi kiki ekirina kugamba nti Bobi Wine yasooka n'asoma ebintu biriwa nti amanyi baita okubeera amanyi baita omuntu baita employee mu luzungu ono nze mukozesa employee nokwene kadi eraga nti nno ne boss okwera kino kitongole kajubirumbuye bw'omukebera tudde n'omugamba nti talina kadi ya NUP yepenge ye muntu yenayogera mu diaspora Bobi Wine takumanyi physically nti yakuwa omulimu nti mulwanirire taliyo era y'ensonga technically toli mukozi we oyinza okuba byokola bimuyamba naye nga toli mukozi we asobola okuba nga tawulinaako buvunaanyizibwa wonna kati Bobi yabira ku self side olw'ensonga nti tavuddeyo kugamba nti akoza Fedumbi olw'ensonga tolina ogenda kulaga wamuweereza musaala tolina kadi ye talina kadi ya mulimu takola NUP talina kintu kyonna kati Bobi Wine abira ku self side ye ng'omusajja omugezi n'agamba nti alright muntadde ku pressure ati I should distance myself from this young man but simukolesa nkosi agreement nayo byakola bikola nga ye kirire ku Bobi Wine okubeera nga watuule wakalabanga omusajja binza okuba byakola binkolera wankubire mu government eyo akubire wakuba mu boss abantu bamukyawa kyawadda kati rubi wamukuba nangerembera mu kifo kya Bobi Wine omuntu ngoyo bamwetanga kati mwabe Obuganda bwe mwalese eti no Bobi Wine yalwawo after Jubi Fred okuddamu jingo Obuganda we wano wenjagala okugamba ngenda kuzaayo ko katono nnyo Bobi Wine ngejjakula mu emirimu gye nze Bobi Wine namusoma ku internet siri musiru Bobi Wine nga mwamwetegereza ine kintu kyakuba nzenze kachi manyi mukitegeera have you ever asked yourself why did Bobi Wine post musajja kubaita Sipapa nga demanding his release nga Sipapa ina record yakwate mundu obe mmoloka nagenda afunjera amasasi mu baana ba ghetto katattemu n'abantu mugundi ya Bobi Wine ku office waki Bobi Wine ya postinga Sipapa nga Sipapa yaleseko ne ku mundu kati gongamba fali lumbira gomula bango omukyamo nti Bobi yamupostinga naye mbajjukiza ba NRM nti mulina omusajja ow'effujjo social atamba ne mundu eyakwate mmoloka n'agenda sinsina amasasi mugundi yakimanyi bagita simanyi NUP naye Bobi Wine yamupostinga kokko nga adimaniga his release kino kifuula kino kiteekebwa Bobi Wine Bobi Wine azanya ekintu kye bayita activist omutuufu nti omuntu ayinza okuba ine ekikyamu kyakola naye alemera ku mazima yalemera ku mazima n'akubulira ddala ensonga entuufu kati gojja kuddawo gamenti ate numbu yabanjulire naye yakuseeko ne ku Sipapa yakwata ne fujjo n'agenda sensibula amasasi Bobi Wine advocated for the man called sibanyi Zebula bali bamodeo ku mission y'okutta Bobi neki Bobi Wine yamupostinga so tugeza nogera ku machane mugamba nti ate Bobi Wine yalwawo mango okwedistancinga ko yate kati amupostinze yabiziza ekyo sikiraba amakulu kuba yebumbi akyamutwala ng'omuntu wa bulijjo it's not an entity nti agisayininga n'aliwa ssente nti faamu eri wano mbuze ngisasula mbu simanyi bikoze bitawuwa nedda kale kintu kyalumbi kye sinnategeera biri ebintu bibiri everything is going really so fast the fundraising yes sente yetaagisibwa kuba yetaaga bannamateeka but how are people going to fundraise for the money gotemanyi na waali so abantu abali mu kukiko ko fundraising nako nabo mwetereze nga tunagama muntu nti no fundraising ro muntu nti no simanyi yetaaga simanyi abantu mukina simanyi yetaaga simanyi mbu legal aid ya manyi kitugane movement ena yetaaga sente he needs to be very loud yetaaga sente bwabanga mukwate na yeche nkubuuza ku na Uganda ali yawo osobola ogule saati gye otalaba era bwe baba Uganda ebimu bajja kubibwako ebyo mu musonde sente bajja kubibwako olw'ensonga tosobola kugamba nti mumulina ate nga mwagala sente sente basondeza ki peka olumbi has to surface mweba wammana bangambe zake kwali ate zakeze mwinako obuzibu remember me tell you I was the first person that interviewed Mona Lembo zake ku live yange so komenda ku live kuno in our history I don't have a problem with the young man neze mbagambe mwino okumanya be mulina okumanya ebijja okubanyiza ze ebintu mbiraba bulala bwe kiba nti lumbu yabadde akolera government goza baluwa abagalumbu yadde ku ground ku byabadde ayogera
Lumbiye bamugenda mukozesanga tugambe bet. Museveni afune mu abasajja bagenda okunonda ne bamuwebya abasoka abatulise. I made a statement yesterday on Facebook. Nimbagamba nti Lumbiye is going to be used as a bait. Mwe kwa general bawandagala. Walo general era afudde kwe ni BS wa manyi bamutaddeyo. This doesn't make me a prophet. Nebe ndio mbya magezi. Lumbiye basi bamwagala bwagazi ngo osenga okwinzo kwatumbugwa singa government ebe mwagala. Let's just singa government ebe mwagala. Bamubuza ebintu byozoyogera zi meeting ezo. Ifo byazayogera Museveni anabe yabuuka nti bituufu meeting ezimu zibadde zituula. Bwe banga byazayogera bituufu nga it's not something composed. Nenge iba bituufu nga Museveni yekengedde muntu oyo omusajja kyeyogera ku line ekimu meeting eyo yatuula. Goza Museveni tayagala kukwata mwana oyo amubuuza ani abadde akozesa kweza information. Katolooza omwana oyo asobola okulinnya Uganda n'atuuka. Because mu mikwano gya Museveni gyennyini gye bali kyemugamba ebyamba kisobola kugeza muvubuka oyo kutuuka muvubuka oyo watuuka babeera mu buzibu. Lumbuye irabe Uganda assassinate him, execute him anywhere. Natatatuka ku mukulu. Bwe kibanga byayogera bibadde bituufu ebya gavumenti buzi meeting. Awo mpaka satasobola kulinnya na mu Uganda baba bamumaliriza. So simejaki baba jaji kusaba byo izoyogera nyali kubuza. Because Lumbuye is not a saint. Musajja bamuwa information. You see that's abera asoma busomo. Bamuwa bibintu abera byasoma nabikulekya babera asoma. Bamweza ku email na printing baluwa bamuwereza nasoma bande bawereza muwereza. Era mumulaba akwera kolabo atagula wagula tajogera nganzo ndabanesh ya asoma information just message ya. Ye message kati era bamulaba byasoma nti waliwo abimuwereza technically nga guli mukulembeze era omanya nti bantu bennyalo abamuwereza omusajja ono ebintu gwe nawe okufuna omwana otosobola kwagalako nga tonna mutto bamukosa obwetaga okumanya mu bantu b'olimu ani amuwa information gwe bw'obeera ewakaawo nga tewabbibwawo kintu tewabeerawo robbery taking a place mu makaago TV neekera ku machane ebula naye nga TV yo wagiramba n'okisanga waliwo agitunda mu katale obuzibu obusanga wa obuzibu osooka kunenya muntu agitunda oba osooka kunoonya source TV yavudde etya mu nnyumba okutuuka kw'ono agitunda. Let us use logic peeps man. Ugandans manyi Uganda Museveni atufuze bile tunnabeezinga mu nnyoota bavubuka balina bwongo obusaza. Tetunnabeera nga tunnavaamu koko manya abanagala tukyaluze naye tunnigwamu nnyo maanyi okuba Museveni alemedde ku ntebe mutubeeremu n'obutola tubuveemu tubeere bubeezaawo buli ekijja Bobbi wa TV n'ogisanga mu nnyumba nga mukazi we tagamba nkonti no baamenya ennyumba. Osooka kunenyoona agitunda oboza okubuuza yajja etya wano. Kyekyo kizibu kiba nti Lumbuye byabadde akola abadde mu kkubo ttoofu. Ekizibu kya Museveni soono Lumbuye. Wabula information yoona yali yagituuse gikwata eno ebitabo byonna omusajja abadde abikkula okutuuka ku mwana ono. Is it? Magezi balina matono babuukira buli kimu oli mutuufu. Rwaga mtu wali abaddamu information abadda yiyabiyiye. Simanyi mwana. Simanyi nze sagala kwogera kusawulira ngo omuntu akombininga. Simanyi mwana. Bwe byo adayogera bituufu. Zina bagambe sirimbe banoonya. For your information kobere muntu wange omanze spenge sirimu mbanoonyezebwa. Nzabire banoonya zenzitibwa butibwa. Zinava mu grade y'okunoonya. Wanga mbina batasoma tebabitegeera. Tebasobola kubitegeera. Buluta diko gatta kadoti ojja kulaba. And if it is true, Lumbuye yabadde muna abamukozesa mu government. They sold him cheap. Nekwete weebuuza ebintu engeri ebitambula byonna biri mu fokare mungi. They hire someone akola voice note nayogera ebitakwatagana ettaka osobola okulya n'oba tolina mpapula. Everything doesn't really add up. Tebakoze research man. This whole thing is totally lame brother. Story ya Lumbuye eri totally lame nnyo. Bulaba I have brothers in Turkey babadde emyaka egisooka n'egya Lumbuye. Lumbuye osobola okulya n'oba tolina mpapula. Nimujje nimuwandiika ekintu Lumbuye bamulese kuba mbuno waliwo simanya breaking immigration issues simanyi because of which. Ugandans, do we still migrate? Do Ugandans still migrate? Ugandans no longer migrate. Ugandans escape. Omuntu okuva Uganda obeera odduka buddusi kibambulira. People migrate willingly. Uganda lwali yavuddeyo ng'ayeyagalidde. Ugandans we don't migrate but we just escape.
mpulira y'omukyala yavudde mu Uganda nga akkiriza nga akyagala akyeyagalira tudduka buddusi Uganda tudduka buddusi bibambulira twava mu issues as migration tuli mu escape teri muntu ava Uganda nga ayagala waffe tudduka buddusi kibambulira we just escape sin now we are different man Yora agambe he said Kabaka is sick and it came out true yeah man vamba agambe nti aze akola ebintu ebigasa abantu Bobi Wine si musiru kugamba nti ngamwita activist aba yamulaba abantu alina byakola ebigasa abantu weewaawo era alina byazaakola ebikosa abantu nganze nkola ebigasa abantu n'ebibakosa tuli bantu kati bagenda kukwata akasidiki k'ebyo byokola ebikosa omuntu ke babeezingirako nti yagamba kale n'ebintu byazayogera nga omuntu nange olwobenyogera nejjusa nezanye mbagamba maybe for him he has never sat there n'alaba zi videos n'agamba mukanzirabemukko ndabe nti alright no maybe wano nakoze bwe nti nakoze bwe nze muntu ayizokera panye ngamba gundi olinga emmana bosco olinga emmana this and this I can say this the next day nenchindamu sijja kyejusa naye mulimu okasipozebwa information omuje bamuwanga netasobola gigatta n'agamba alright no omulambo gwa Cipriano bagusaza akagalo like all those videos zozolaba nolabanga whoever mwa drone why has it a drone ngero omuntu tibamwa mu information tagama mbonsaka bamwa drone ye drone yagama drone abategeza nti abampadde ba informa remember me tell you this nze lumbyala ku video kusimula ngamba nti bagenda kunzika mugo omunana namuuliza ne naseka because I've been here for 10 years ne video yeko eri ngamba ujukira ngasoma gamba yasomesa magamba and tell that friend of yours peng that he should watch what he eats where he goes, the beer he drinks, namuuliza. Era kichwa chali yakola video yajikola live nga ambulirire nanko yako ni musimu. Ngera ndabula. Nenda seka ptiso renso nga nzemu kama yambezeza wao. Nze siri mu duka. Nami ni ra mbonu byowulya nogamba ndeka drone we bemuga. Kwa yangamba nze drone we ngambe nti kuno mwezi towona. Yatugamba nze Richie gwe bali bagenda okutta. Namugamba ne Brad okimanyi nze kuno mwezi nja kuyitamu. I even have voice notes I can even play you between me and him. N'ebintu ebimu jasituza nange kiringa ze byenjogerera buli mwanyiza ogamba pengo ne ubedde gasia video na ogivaako oba nogamba they're on the off what atutuukiridde but the problem is enze ekintu kyalumbiye ne manchiraba kati ngenda kubulya ekigenda okuggwera and this is a prophecy ngenda kikubulya gwe muna Uganda kigenda okuggwera abenga kyetagaleka clarity akatonotono kuba Chinzo kosa ebintu bingi nnyo. Era mmanyi waki ba blogger abamusinti basanyufu tebagala kubiwandikako ebyo ebintu balabanga ebintu bintu babi structure yabi yatambudde mu kintu kyamu. Ngenda kuwa verdict yange mu kino ekintu nga mmaliza video. Neze nkyaliwo mbajjukiza. Zitebannoonya nkyaliwo mu kyandaba. Ngenda kugamba ekintu kimu gwandaba mu Uganda mpuliriza. Nti ebintu bino kati ngenda kuwulira ba blogger bonna oba omuntu yenna akola bu video based on Lumbiye's experience supposedly Lumbiye musibe oba bamubetraye abamwagalagera mukwata bitu bwe kibanga kituufu all this byonna byayitamu eyo mukama yamanyi oba gwamani ngenda kugamba ekintu kimu gwakola video eno tekigamba munno kisigenda kugamba munno lekirawo kyokola Gwecholinanga blogger yenna oba omuntu akola buno bu video ekintu kyolinanga ekyama bino binza okuba dipinza okunkabyamu kayana nenge nabibagamba kuba nze ndi mu kifaananyi kino siyango Museveni wanoonya commentinga gwe omuntu yenna ali eyo nga oli activist soko verifying ewawoogwa Nzakalu kali kanyemera nnyo kuba nakoleranga Besigye nga mpayo akasaala. Saaga mambo Besigye yampanga akasaala FDC yanjagalanga nnyo era kyali kizibu nnyo nze okunjusa okundeka mu FDC and that was when I realized Besigye tadda. Soko verifying ekibiina ky'obufuzi ky'ogenda okukolera. Kyamukisa mulungi nnyo era kiba kyankizo nnene nnyo. Gwe bw'oyiwawo omubiri nga gw'olabika mu butambi buno.
ngoyina kye bayita kabaka akatonotono ne bantu bokolera. It is okay tukola lwa moyo gwa gwanga kwatu batuwagala, but this is the most risky thing ever. Okulabibwa abantu abasukka mu 10 nga information jowa nungi oba bajagala nga bakomawo n'enkeera naye nga gwe toli certain oba oli safe oba toli. Bino betukola family z'abantu ziri tuteeka bino ebintu tukola. Nze that was the first time tata walumbe naye simumanyi nabe musajja muto bigugumula ne families z'abantu nokola ekintu family nebeera affected nga n'abeewa mmwe batya kuba gavumenti yonna ngene esobola okuhatinga ne family esobola gihatinga osobola gireetera obuzibu. So mbadde nsaba omuntu yenna akola video zino sooka weetuulemukko omanye nti nkolera kino, this is what I stand for. Ngo wayini ali moja na gamba nze nga olaba buguli ba NMC sijja banyi baboga kuza. I don't want to discuss in the videos here. Nga abantu ba NUP ba Museveni bajja n'avuma Bobi Wine mubamanya baze bavuma Bobi Wine bavuma Babi bavuma abaana kuba bakimanyi nti no just one call away bala bajamu beringa out kole munsi manyi mbino salimu mubamanya abantu ba NRM nti bo bayina we babesinga naye badde nsabe ekintu kimbaganda abantu nti fe ababeera ku side y'okulumizibwa oba okuvumaganyizibwa nze mujjukira nti akalu kali nayinanga lukwaga njagala nnyo era nga mwera ne kuzereebu zange ne beesige nti nalina backup y'amaanyi. Ekya NUP kyajja kibadde kya kintu kya generation y'abaana abato ebaddewo gubadde muyogo gujiddemu abantu bangi nnyo ate gwaddemu n'abantu emirimba ba MP beerisiza nkuli tuyingiza abaana abato mu NRM mumanya mu parliament bakansa badde bangi abavubuka bali bamanyikiddwa in blogging wawona buli sector yonna efubutuseeyo abantu kala ebaddewo evu y'amaanyi sigirabangako naye ng'okola gino ebintu sooka we positioning ogamende alright what if ABC happens, are you really ready? Because at the end of the day bana abantu batuba babulabi, that's the least they can do. Njagala mbabuleka kitu kimu tudde mu mazima omuntu yekka asobola okukola ekintu mu Uganda eyakola kye bayita bakinjite nti ojo social capital nyinza kikunyonyola ng'abantu sente zo ngwaziteeka mu bantu oba wakola investment ekuli mu bantu. Omuntu asobola okukola ekintu n'agira ku makya n'agamba nti neetaaga biliyoni 4 mu nnaku 2 agenda kuba Bobi Wine abantu ng'egye bamwagamba bajja zimuwa bam bajja zisonda bajja kuziteeka waliwo abantu abakola social capital nga yajja kuyimirira wagambe nti alright ekiriwo kati muda ku muda olw'okuba nti no stands for the right cause bajja ziteekako sente ye Bobi Wine oyo ali mu liigi ye yakola ekintu ekyo kizibu. Naye nyinza okugamba nze bloga we muyinza okundaba mundaba abantu 10 nyinza teeka t-shirt ng'eriko ekifaananyi kya Penge ndi mujjukira babiri bajja kumpagira basatu bajja kudduka basatu bajja kudduka bloga omugezi mpuliriza nja kulabibwa ku 10 ndere t-shirt nja kufunako basatu abazigula niwe ndagisa ku bbeeyi y'omutendera ye gy'asobola okufunako naye nga bamanyi koose ye yambanze nze kwesitula tekijja kubaye tekijja kusoboka tekisoboka kusoboka kikyentegeeza nti yes tulabibwa nno ddala abantu bangi naye tulina impact yeyo tubateekamu tuba tusobola okuzimba social capital wenkoleredde nga tusobola okumusurvivingako ku myaka ng'omuntu asobola okukubeererawo. Akikola n'omuye Bobi Wine tebakulimba tolinawo social capital bapima bupimi ne bajje balaba video ne bapima ne baddayo ozakuwa kanga just stress killer goba entertaining stress killer ndi mwaganya agayindoge yagawo mulalinga mbizi akola fukaze namogola ebiso nasiba amavideo musaga nagwebiza ku mutwe beba najja napima naddayo nenja namanya nti waliwo gweyogeza najja napima naddayo fiiro olabe. Blog eno message yiyo ina akola ebintu bino. Blog eno message yiyo zino nzasi nabagamba zina zita nkime esekera yengeza. Tukole ekintu ng'osobola kye bayita ka social capital kw'osobola okuliraayingako in case of anything.
Lumbuye mukwato basi mukwato. I don't know. All I see is a free Fred Lumbuye. Tudde mu history y'obugambo free. Bantu bamege butadeko obuntu free nga basigadde bafa bufi. Abasinga mu Uganda kagambo ka free kaleta muntu afudde. Buli obugambo bubiri obutambula ku social media, free and rest in peace. Bwawe bwannange bubi. Buli we wasingana. Buli we wasingana. Buli we wasingana, free and rest in peace. Eno message gwakola video nkigamba nga jjajja ababloga. Eyagwa. Naye nkubuulira muganda wange. At the end of the day, you need what they call security. Teina kubeera ya sente. You have to be registered, man. Kube simo gamenta right man, Bobby man, I'm talented. Oba mau man, I'm talented. In soro kole chibina cha FBC, I can bring a difference. Mubavubu kan soboro kogera, I'm verbally toxic. Ninachino, I'm brave. Mukole agreement no muntu oyo mu CPO. Njo muntu oyo newe jiunya basobola kube simu ngebintu dala biri mu documentation, bibi documenting omuntu ono amanyikidwa, omuntu ono akolera fenga mwe mukoze agreement babiri. Ngamwe mukoze agreement ya mwe babiri. Babloga kino kyaffe mwana bafani zitu bibakwata kubali botulaba naye ngambe eno. Politics ngomu yingiddemu. Nga jiwunyente baluwa emu okuva mu NUP esobola okuwonya deportation. Nti ebbaluwa emu okuva mu NRM ekuwonya. Nti looyanga oyo emu okuba essimu ne basindika looyanga ali ku kituufu. Twetaaga ebintu bino baganda bange. Goloba yogera dda wano waali. N'abantu twesiba ku Goloba wano ng'afudde rest in peace Goloba naye Goloba nze namulaba dalina kapeja dalikako ng'akuba ekikopo. Wale by days na lintanze nsinga muliji denga nali nalaba nga he was trying yainanga information nze ndabanya abantu Goloba yafanga embizi. You understand? Goloba yafanga embizi. So we need bana bafuzi teri munabi abufuzi kababega kizimubana abantu abogera yogira kuno video. Abantu abasinga okutwetaga banabi abufuzi ne ba businessmen tubakolere sente batukoyesa business banabi abufuzi batukoyesa okubanga irawe tuyisawo messages zaabwe batwetaga nnyo abantu abogera bino ebintu balikozesa naye omuntu nga kukozesa beera ko kyokola naye ngoka page munsi gy'oli mukaregistering mwana mu magezi nga karegistering bajinga bagwire bagamenti so tujita so much for sharing mu Sweden. Nti omwana yakabina ati akalina mu kone kali magezi yakaregisteringa nti ebintu byakola afuna mu akasente nikayamba bamulekwa nikayamba abasiyazi nozero kwesiba kuba siyazi if necessary wano ofuna obuwagizi bungi nnyo no batakikwetaka kuba musiyazi bakusiwa support balina gye bayinza kutwala. Imagine he had something like LGBT one day kye bayite mundu ng'obuhindi Lumbu yobo omuntu ena yagenza akwatibwa nga yeerimbise mu basiyazi botegera nti abasiyazi balina amaanyi. Oyayinza obbazi toweerera ne mutala okutya. Eyo ne America evaayo. Munoonye bu organization kwebuliko muyinza okwerimbikamu LGBT bikoze bitya mubeere bantu bagezi ng'otandika ekintu. Bajenga bagwira mwana ng'olina w'otandikidde w'oyimiridde nze mbanga tubayo tungaba muze penge nziruke myaka 10 siddukanga nze ndi wano. Mbagambi abakubayo kataga ka LGBT mwantegedde kye bayita amaanyi g'omusiyazi. Just ndi mu group y'abasiyazi lero naffe tubirimu wano tuwanira eddembe ly'abasiyazi tuli basiyazi baddala muri yo life tusiyaga bakazi baffe in real life. Jangu ngongwira ndi mu zero LGBT ziri ezo non-registered. Jangu ngongwira nkunjonya kye bayita activist omutuufu ngotasobola kusegula nga tuteredde ntwaga activities zaabwe zembeeramu ebatuula si pride mbadde mu meka nga information etambula eti nkuzitowerera mu kaveera nonnemwa gyogerera ati no political bikoze bita politics za Uganda mnani tanjagala kuba basiyazi. Be smart. Zizo langi jiteke mu registering on the pride genda yofuna kadi bera nga lomoli registering oli munywevu baje
bali wano bazunga buzunzi go kadde bukezi kumacha gwa gula obya Facebook mbotanga kuteka obutezi kwogera bogeza olimba bajja kusika bwe tebakozesa bajja kusika we tebakozesa bajja kusika we bakozesa bajja kuleka nze nzuluka ali mu Europe wali alternative ezisinga okubeeni yedano Uganda nsuli basajja bagezi nnyo mwana togula obuguzi kasimu mbo okuba irimu togula obuguzi kasimu nto okuba irimu bo bakterira kyoyinza kuddawo nga abantu okubirabo obufuzi befula bakabi nnyo babwe mu pita sola kwata simu zo bali akawani nonya backup yo nabo balinda akaluwa kasigadde bonna bachochobye bajene bumiji bwabero GBT kuyimirire mabega bakutwalawo manya abasajja betwawasa betwakawasa wano mmwe in real life mu magezi jangu ngongira nyakuzitowerera bakujira profile kujota manyize kwa survive ngide kulo kwana abamanya meka 10 nenepima nenegema sachinzirusa mujenga muzuma musoke bajja kujira profile ngeri weti kati nze nkuwe example ya activist yo mutufu mu magezi kuba byenkole bali gwe tobimanyi nenga just kuvuga buzi moto ke baso logenda nevuga mbolo kanengena ndabo omukazi ngena mwenze sawe mwe malogenda mu paid nemba ko nchiko zemberamu ekyo nenchireka ne kibeera na yeyo jiulira mu Europe eyo nzoyizo okuntwala babimanya nze bampima mudda nze nembale mwa kasigaza sasi kanu kasigaza sasi tosobola katwala kali immune ze msebe ndangema ngako negema muzale kubana mu Bulaya mwana mufune ku mpapula zaana mufuka abatuuze citizens mukwate ku butabo obumyufu gumira gumira zina bawala baabwe gumira ofunemu abaana ofune mpapulo de ku butuuze gumira oberenga olonda gumira bajenga bamandala n'ebiga tebajja bagamba please asasula omusolo kulavuga ebimoloka amabavu bakebere mu musolo ku scapi marketing oguwa you can't mess with such a citizen ekorinte bakutwalawa amanya luswidi dekorinte baba kutwala omuswidi agamba no dekorinte asasula omusolo ya child support ya ayina obufuna ya muswidi ya citizen ya dekorinte activist akubira mnanga gamba FIFA go iPhone mweba mutwala mamutomanyi badukoze kodda zisaki tuli bagumu buvule toina jokatwala mpagire ngudo sasiro omusoro gwe mmotoka wenvuga nti manyo fezebe ngudo zituvuga ko wano mu Bulaya tuzisasula boyita wo oluvuzibuyo lusasula bakebera wonna ngo you very important in the video obo wagira just okuvuga ku ngudo sasula corona 315 basuli bachiba ngudo loita kwenda kusasulira kuduyitako bakebera kamera zo nango zyo sasula kati go muntu ngoyo gumirawo neja muberereyo muloko dauliza mwe muunge mwegeme big up my sister umbira kamera ndiyeko olude nawo kuntekako neso bagenze Barcelona yemanyi nentekako bitanche kiganda kyange tadde yakawombo ulinde amale kunzita muve mukola bu video Dubai watagaba bisale oli Dubai je watagaba bisale oli mukwogera bintu bipenge byayogera awe ngendo kutomeza gogameze chimbi ogera nze mbyogera kwenda kwensinzidde ne muganda wanje gena mpola tandike Dubai bo wasiza mukazi wasibai wa Al-Jabidin muzine munyoro bapama wakamonda akapame mukazi wa Al-Jabidin abatunda amafuta amasanyalaze ngomwala bwa emirira mu court nateka wo sente billions and billions of money nagama tumana kwa omukonde bitemujja mu Al-Kasai omukoddo mitomo jamu Al-Kasai mwabe Dubai abakola bu video so bikoze bikakyoto omukoddo myasebolo teka ko sende za mafuta abwalabu baline set nagama no temujja omukoddo miwange mu Al-Kasai muzine muwalawe muzine bulungi mutaka pamaka moloja kuuli ajja kutera wo set muri eyo muri mbusisi eyo nemwetereze ate mwe dobozi ye mwina tono oli Dubai ebizibu bitono nnyo kunyongera kuba kerere tebajja kijja kubutikira nnyo nga bana atabali taki yamwe ebeera nsamsa mujja kuba kerere ogali basajja abantu abadde activist balo wozeti no munna ina sente obaza baby space obutane bwe musulako but bijja kutwala serious
funa omushankiki ebispana spana ebyo mbira simenye ebisajja sajja ebyo nabina zino omwana w'omuntu mabina apamaka mundi nga mwana wa Doni oba ofunawo kibaluwa kya Dubai ngasobola okwemirawo nga musajja seeka alina amafuta asobola okusirika balonyi 15,000 bino tugenda wakambwe buli omu asabire munnaaba n'abavuzi ebiseera ebisinga byase bayinza okutuyamba post ogende ebunaayira goza nze mwenye bansibamu de bazizo sibamu David Lubongoye nze wentuuka mu ggwanga Uganda n'ensibwa singa mbiri Uganda Lubongoye avaayo mu lunaku lumu kuba gundi wa kibiina baloya b'NUP baddugirayo mambugo badde okola video sebo ffe twakubakubawo nattoki ebyobufuzi bitusaza tukyabirabira ate nga tukyabigoberera kuno si kwe kulonda okusembe tukyali mu Uganda tukyalondera ddala twatwalabalabadde beesembawo naye genda ku makya oba owagira FDC kube simu ogambe munnaye nze ndattale nemu mbadde nsabamu ka security muntekemukko eyo mbere registered somehow bo mulina kaadi z'ebibiina gimpereze gifaxing gyendi nsobola okulaga nti ndi muntu we eriko signature ya secretary ya general gundi kweri nsobola ogikozesaamu ng'ekyokweyambisa but your work teri akumanyi okola okusanyusa bali babyabufuzi bannabyabufuzi nabo bagala b'omuntu abaagala ennyo wa olwira obusiness akuleka bulesi agamba kino ky'obusiness kiri awo gasiya kyantegera butegeezi nga gwe weemalamu ng'okasoka when things go wrong bw'otegerera nti ne bannabyabufuzi yes goli awo okuba vidiyo ekusiiwa oguddawo okubya akasimu ogudda don't worry don't doubt okuwoza dipenga ate abaddewo kiri ku myaka 10 abaddewo atya nze mbeerawo namagezi nze naggumira siri muntu musiru awoza musibanyi mwaki oyagala bannakiganda nakiganda namwagala kuwa naye ng'emboozi zanyumiza za bulo nalina kumbola kunasobola okwagala nga munnauganda era gunasookera kuwona yali mukazi muddugavu naye ng'ebiboozi byakutudda kikoba wiiki emu nemyansa abeera awo atumya butiiti waka zinyambalira obutiiti ebyo ebintu byake neŋŋamba nalina okuggubira nalina ekirooto neŋŋamba oba butiiti ona nagusa ekirooto ate nze just tuli awo mugolooza byakiwato kwambala butiiti neŋŋamba twale yagala buloddo tuli bulaya agamba mama mwemba amuleetera obuloddo neŋŋamba sa ono mama nalina okuggumira nze ombeere mu biboozi by'obuloddo komanyuko ninekyo kyakubira buloga busimanyi nalina okubanoonya bano abanyinimu abaana baabwe bang omo bang babiri n'empoozinga bya ne bijja mu order nenzigumira naye tebyandize singa nalina nabukenya mboozi ya butiiti ate muzenete obuloddo ze sirya mugoyo bwe kunzirusiza Uganda domumanyirya budde siri mu bwe byakulya mugoyo ebyo mba nabivaako tonteka mugasiyawo ebirooto byakimanyi mugoyo kali omugoyo ngujjawo ku bulaya yalina lifestyle nemugoyo sire niende mmanyi mwana gwe natandikirawo eboozi bya kisiru andeke mu kayumba nyinyogoza mmanyirira oma nkasuke muzira nze bebiri e Dubai demu gozi na malaya ate okola video mboli activist agenda kujja n'obusungu eri afunya alemeddwa kaba kasaba Nigeria akufulumi tulina ogenda kudduka tulina backup muweta activist buli activist yenna aliyo weetereze bino si byakuyingira mu bibiina mbwe sibayi mu bloggers association biri byabali babbe mwabali e Bulaya batambuddeko abali eno tebibakwatako ebeeri mwe muyiye byammwe bw'obanga olina kyoyagala okukola making sure olina security genda mu kibiina ky'okulira bye bakugoba genda mu kirala obanga oyanjudde ensonga ekibaluma kyekikulu muntu wakyakusobola kugamba mbu nokale katukuteekemu togenda kusaba musaala tebagenda kusasa nzize ngamba emmawo njakubeera mu FDC nina kyole kino kyensobola okukola nkulaze nina obusobozi sina kindi waka wange abadde yeeraga nti ndi mukambwe enkuba mawu abanga byalikwala aliwa kitampayo kakaadi oba akandikona nandeka ewantu wanyinza okugira nga backup plan nze singa mu sitole za mugoyo mwana nze ndi musajja muyaaye mwana nze ndi ghetto youth tebambulya biboozi bisinga nze nabagambe mwana kubanze nnomba ensonyi wasinda atenga kubaddako bakuba booki nebeera muzi holiday zange mba muzi holiday zange nensinga nabookya dda ate era kubalugenda kugenda kubeera mu byabufuzi mpaka bino byonna byakwebuzaabuza lwakuva mu kulonda omwaka gugenda kuba ogwo teri agenda ku byakulonda bino byonna kwebuzaabuza ebyobufuzi bigenda kuggwawo tudde mu life naye awe bajja okumpulirira ati ze nkusojja sisinga okulonda tekuliiwo nze Museveni manyi mwe musojjera nga tekuli mu kulonda omusojja bula emyaka ng'ebiri n'omusojja n'omusuna mugenda tukabwe omuswidi agamba de gooli nte you pay tax certificate ekulaga osasula omusolo
Abesi kumedi ngonda na bichi binda bizina zikuni zifumani medingi heke nizo nazikula gato oli mundu mutufu. You have no krona mu chronofogden. Toli na mu kintu kyo natugambe buno boy na cry omusango lyo zizanti no boli mu reba na ka radio babu badde mu komera. You totally clean and fresh. You know buvunanizibwa. Wagumira. Bakwagaza bamanje batwala banange bajje batabenjo buwekaluba. Mawakaluone. Bajje balabe. Bintu ebyo nga sebo Buganda wange. Ngane wenzire Uganda nsango baroya batano. Njo bloga waffe wa kibiina kino nga batulinze bati sinku nyingi yekka. Aladem. Nga bloga bakuliko nga 10. Banda byafuzi bakulinze bali wali mu kooti babeerawo mu bawuliriza. Nga batagamba nti beiro bantu batagira okwesonda kibiina abadde akolera ffe akubye akikopa sensitize abavubuka temugenda kukira ba Uganda kino okujjako ng'omuntu afunyemu amagezi ageebuusa. Cause political organizations e Uganda oba ezisinga famu zingagga zifuna ssente. Gwayogera bino tolinaako yeyo tobikolera ssente. Neba sobola okukuwa security ekyo nje tekisoboka oli ku kafu mazina g'enkima oli ku kafu nange mba neetaaga ngende bankwate ku airport nga basimbye wali bali babesige bali balukwago bali busewanya na bukube ndulu bugabi babeti namboze bagambe freeze out dise ngenda mukomezo kangamba ya olokolola bwali neba yinza okutuusa ng'enkoko nga tewaliwo na muntu yenna aliwo ng'enkoko nga tewalina muntu yenna nga nebaye mupya badde bakuwa information nti era yakalango nti ngenda bujuuko oba buyikwi nga ne MP kaabe kansala w'okukyala agamba abejja omukwano gwe gwegera naye buno agamba nti era yakalango bagogola oluzi nga ne kansala taliiwo. Security is all we need, brother. Versus everything I lay back nengamba alright no tucheneka agakati mwimba sikifunye nga soka nese tisina musara gwemfuna ngandambo yambole iki waliwo nekikaze kisinga singe kyasinze nga kingambo kyambiswa no kitero katene gune nkikwata mu ttako kingambe jangu onkolemu kiri kye wangu ziragenda genda onki bibite kyaza lisiba kati nenkiviva yoge buzizi nenkiteeka kye bayite kikutte ku digire kingamba bannanga ate goli mu bine mugambe twine ebizibu aka mugana yobumbuye bamukutte sijja kunyeba kati nja kunyeba leero ne kati mwende gende atmosphere okay tebanina muteeka Uganda nsoro genda ali nenzine mananga nenzine nkomo ne ngenda kubira nga bambuli awe nadda kati kyanga mekire kati nange ne kigamba kwata abantu nga ndeka akasuma ne kwata ku kabina ninda bange kidomo le kikyo security that's all we need, babe. Tell him never afuza nza kumvu yagesanze kuntu meza. They are a lot of money, all of them. Buli muntu never afuza afuna send. Kabere mu opposition, what's your opposition? But never afuna send. I don't need your money, but give me security. That's all I need. Security, man. Can you guarantee my security? Nsoro kushalika kubalo famu bashabi mali ne bambererawo bagu ne bambererawo balukwago abenyale pale nguni wabandi basome basegona nga nange nsoro kubane ngamba mbiti wanje why mali de gwago abasajja basoro kunyimira mu koto vulo ne babansinze kale bansiba ninga balwani security, that's all I'm asking. Zingene maso no mulimu mwe muli esente mubirero nebitibwa kandi wo mubiri I'm guaranteed when watanzija ndo ntuke Uganda wale chigenda maso mujja kunwanirira security yoka bloga jiyitaga tajirina no sango omuntu nga ali Dubai omukazi akusuza ibanaga no muzine mmano jakakasi singo omukazi akuzina bambuganyo akusuza Dubai wagenze ku suite ne yiringa ibagano muzine mmana kolobo jokakasa borobo jokakasa ajja kugoba obukolwa bukukwati bukuteke bwa telina kumanya ne ero sinku gambe chi amane goyogera nayo na dere basis nakubulira BNB zilengo ate bamulese abada mu government ajja kuteka omutwe mu nyoro dajera kutoka ku airport obukolwa bukukwate bukuteka amanda gesigiri mmonyo abade bakula bagema najo olibo bagenda maso abadde akula abanyanti bakutepenge gwanda bazaze obanyanti bakutepenge kigano okuzina mugaziwo aja kudda mu sex. All we need is security. #security.
bloga bachakolanga kituufu ocha acknowledge nga muwa amateeka ndi RPN tukolere njagala chembibiri towemula tobera to inciting violence mu bantu olulimi oyambala kofiira kanongo representing bulungi jobambala uniform eno ngo tukolera bulungi nnyo nengo kutambulira ku mateeka gaffe tugenda kuwa musala but we can guarantee you security ekyo bloga inachi yingira ayagala tuli bloga akolera muntu ina wala odeko Museveni nga agamba nti onakolera anza bane bafuzi just tukola bukozi bintu bibasanyusa namanya nti kikopo muyaye kyakubona kinyumira nakweripika mu najja mu inbox yo akowereza bu chat free this bichi bo babeera bubezaawo nasirika kuba balaba kyokola kimukolera nasirika naye muganda wange basajja basoro okuteeka amanda gesigiri munnya ne bakwate veri oche ne bateeka mu kasogo manyi ne cha kasoli ne bakuteeka bali abase obukolwa mu bumanyi ze okubirowooza ko nga bankute bayi bayizo okunkola bubi ne chairman talinyayo kino nkibabuulira abatulaba bakanya kwebuuza muli wanga balaba mulala bino byembagamba bituufu ne mwefenkeera mbabeera ku mimwe ennaku 3 eyalimba eggwanga ne limutya gwe bayita Mozeredi wakyali yamwogerako Mozeredi yakuba hiti songo zizuwe nazinyamane nawewareba Mozeredi yasinga eddoboozi. When was the last time yakuba yakugira mu birowoozo tudde mu mazima? When was the last time Mozeredi has ever crossed your mind? Mwamujjayo ddalo ensi bwetyo bwetambula security, that's why we need Miro now. I'm gonna go to Miro now mukyalo oyo namukadde kaine bbere bane kalipika yalabyamu mukalaba n'embwa enja kazina kapike bbeere oba kalipikiraani ale kaleeta wano obubwa bwako wano wembeera okumpi ku balukoniya nenja kazina maera akazaale kalina ekifuba kagende Brazil sebo lekakola ebbeere nenja kagamba sebo stasha mayanja agakolakoko azikalibono mwana kakola ekifuba mama nnyo ninja genda mukapaka okadabirira olwobwatisi njagagamba njaga kulobaddeereko kemera zogenga kwa agwagwe wa Moses gw'omulowoozaako munnange Miro nankwagala nnyo kati olina babuulira ekira kye mutamanyi olwo omukyala muyita Miro n'okwo yasooka okulaba vidiyo yange nga nakatandika okukola yasookera ddala ogitambuza ntobi naye emyaka 10 oyo bamuyita Mirona yatoba ayo bwe bansanga be bankola era bwe nsobyanga nzirayo kewe nga ngamba brother wanoki genda bwoti ne bwo they love me unconditionally ne bwe nsobya because they made me huyo yankolo oyo bamuyita Dowini Gowa bali babiri nze nakolebwa abakyala babiri era ku video bali basoka bateeka ko page yawe bankola Dowini Gowa ne Mirona wale gambo bempulira mu Uganda House yakubya ku sister wange yasoka mbula mbugambo lwenfunya bankubidde simu eyo mu Amsterdam wadi ngali mu Uganda House Hasfa Abubeka namutebe nkwagala nnyo kakola ebbere nenjagabuza waagwana ofukisa wange kasondaga ofukisa siba na kirala kyonna sikubanja Kaganzi kire yankwagala nnyo Uganda House wali ekigambo kingi nyine bantu bali wankubire namba kugangamba Uganda biri mu Uganda House simanyi Uganda House yeri da Uganda House ya Amsterdam bagamba mbade ku Amsterdam obufunda butonya Uganda House sijimanyi nembo wali ekigambe ali empulidde nenseka nti wabadde wali egulo Allah Helda Brianna Kiru oye kaya manyi Elena oba Helda
Nze nakolebwa abakyala si kya cowboys abakazi bampagira nga ntandika si kya musajja. Nze nakolebwa abakazi balwana mu video bwange abavuma abamirona abo. By Helda Brian Kiru. Mwagezi wa Bobi Wine na Penge. Oyo ku Bobi Wine na Penge ofira wo. Mumbiyezi ni jeo. Edda sebo. Mark Charles. Big up. Fatiwa Bobby Uganda nkwagala nnyo. Cascade Sky Bear. Kazi kali wana kakole be mugane kali ita wana olubwana ekajagwa mu Lucifaniation. Nze sigwa. Chris Kasango. Kiru nkwagala nnyo mugana. Omukazi namulina kuwona mwenga agatuteeka mu pistole za bititi mbula nyo bulire ebititi zo ndeka pistole za gatiti zisimi. Tetsuka n'omukazi omulya mwana bantu bamanya bana Uganda bazwa nine wekikazi oninga pistole za butiti. Cherera bukundisa mugoyo tuli mwasta mwana. Chimazi na bene chimazi. Wise mazi atogenda kongola kyo waso kina Nigeria koma nnyo myaka 10 okyambulira. Abasajja abanako abakongo agala kuntomeza seba nkobe ekibasiga amazi agamba nedda mazitonzi nemyaza yabula omukazi ng'obutiti bwenalinga ira sengenge mu kivato mwana yagatitiga enjawulo mwana nga naye mwana alinga enkofu mwana mwana bannono bazi mwana era singa saggumira nze mbakulobera mu baganda bange mbagali mwe musinga okuwo mu busolo naye mbabuulira ze singa saggumira nze singa saggumira mbakubeesibamu nambasooka kubaddukamu okutereeza nini natereera kati ate mumpoomera kuba sigenda kubamenya Deus Lubega majje ga Norway nze ngende nobone sikubira Deus simu nze ninye ndo sigenda wa Deus okoko kanina wanje wa Deus we wali agugaba mateeka mvuna kamoro kanga nagenze Walubega oyo majje ngamba papata nikira wana era mfunya no mulimu gwebe nyanje eyo nganji yakasene yawo nago majje ninewo kutandikira manya nti Shafiki deni maka manna tuseddo yo muzadde nsula mu garage Lita Norway uyu neighbor wa Deus majje soko kuwanika kata mvuko na balima nti bawandiika tuite soko kuwanika kata bulita chikazi nga chimbeza mbitu bekisiru muganda wange ateze sebo sengenge zinkwata ko tangu ila bisengenge mu kiwate ebyo mwasaye mu bisikiza sile ngatutambe ne wono just mu paka ni ngula bwana bita bwana bulina bwana mwambadde bushoto bwakabi ninga mwana mukazi wange inaga sengenge galabikala bikero ngamba gasikuba nyoko mbibuli ali mentality ekisiru ye ngamba sacho mada nine cyane ndayino okugumira Aleka timwe musingo okumpo mida na ngoba muzungu wa mumanyi wange ejawunya akatungulu mumana umanyi kye bayita okukagumira buza gavana esate osanga omukadde kali kawunyira ddala kali akabala za gavana Yesu manyi yaliko ate wagenda maaso muzungu okulira jawange na maaso tyuma buli watu ya nindu zibanga kagege tibabelikana watu ya nabange embizi Naibe nabya kuguma. Nenda ino kuguma. Nkome omubambo omera bano. Abayine nnimi wasita mulabira olulimi lubango olwegologama bannange. Wasika paka buyo era kumbojja nagamba bannange. Ona mbita ndo fahadi. Nega sibako musira. Omusiru nakamufuna liyo test. Ankubira siru mukena idubdina. Abachi siria liyo ni chiwala chidugavu. Nechi ndera kwa dina. Hichi kazi mwana abakazi kazokunemba muze mwana abakazi bile bitwe musika wansi muzabuli kanje nege je bisika abasiri yaliyoni mwana babi
abasiriyali cowboy inanga lyozanye ku musiriyali yono n'ombuulira nkubuulira omusiriyali yoni yate mulala wallahi oli asitama bwati olulimi luvayo lubiranga lwa tirapia nogamba nagamba mbadde nkubuuzaako nogamba owenja ng'abeera mu matoggo bwoti okunoonya wooyitira ate bisibwa jjiribwa bannange waliwo kyennina ekiri tesita neja kyekingamba rasita I want to them tibikole byagamba kazijiye yeze penge we muzinja kuwe mula zamani entertainer. I'm not looking for fame. Me think style already. You know the style. Shut! Miaka 10 mabega. Inya tebaliongerako. Kaine tukaneko meyange yakoma. Wacho nga mambo nyongereko njaga nduke katonda jakoma. Me think shut long time ago. Me not look for hype. Kaine tukaneko ma. Gwagala njizimbe komeri. Oli musiru goli zimba eyo. Dano. You know the thing already. Sita mani zibayo ziziru kama badde nkobuza Jesus Christ daga mnati nange ndi wanti ukachu awotegera cyo no opposition nga mwogera munga abazira kamere ndo yagamo musajja yabo wasiba na bato ile tete kubanya film seriali yon abakazi tabu balinga bana kabila chene eri nchima abakongo ateri kongo byenzi ebikazi na bifuna mu kongo era na bifuna kazi china ine chibestaroze abere bestaroze musuri muri ebikongo binye bibi cyacho mu kongo china lira dinga china kasagazi kabya chiga rasta bano obora buli waira kasagazi nze kasobera ngo ufumba bulunje mbero sobolo kunkwasa ezironga manti dinner. How about dinner? Kagamba ako bawa ko sura wo. Nze okunkwata ngamba about dinner. Ngombira kamere. Ira nja kujja bukolokolo nzije. Wange baita keshi fali Dubai. Nkwagala nyo rasma. Yeah, don't know. Chine chikonga nenga mama chifumbaga mere ninga gawo manenga gene ninga mbo kachiri anchima. Julius Kaize. Nza wenadda. Nekaline ekome yange yakoma. Teri yazimbe kusanga Yesu sigabe ongerayo. This skyscraper zikoma. Begeza ko kwewagwa zikoma. Gwecho ngamba ati ndakubira ever. I need to have to be great all the time. Donovan Miles. Yeah, man. Mase. Arika waliwo mulembe gonna kuzira abakazi sebo. Bina abakazi abamere ebyo ya matako. Mulino omugaso gw'okwegendereza. Video tazikana sense n'enyimaliriza bwe. Nze ndi twin one era bakimanyi tosobola kukijjawo. Sina kyenwanirira yakiryawo muno sikikoze. Gwayogera ebyamagezi byogera ogende. Naye tozija kunsinga sente. Ojja kunsingera buganzi. Eba ogera ko legend toli. Era toliba. Mbadde ngamba abakazi nga muli ebiseera ebisinga. Waliwo kibagito abakazi era bobo ina ilise ekiteeka ko kuba kati abaana tatanga kutujje mu kabakulu. Abakazi abasinga ennaku zino mumera ebyewo ya matako ne mubeera nga abasinga waliwo obuzibu awo. Mu kusangula kalimbo olusa akwatirayo kati omusajja omuwabba kisimba n'okunabange wansi wonna waliwo kye bayita engano yakwata. It don't work. No, people. Bw'omanyi olinamu omukazi ng'olina kye bayita ebiweya mu matako una watch out your thing, brethren. Bw'oba omanyi olina ebyo ya matako olinga omuyindi oba omusinga don't do what they call back simba. Don't bend over, peeps. An ugly move that. Abasinga muyina engano omukazi akyuka n'olabo nga azaamu yakwata bw'ati maganjo ng'awunye ennyuma n'ogamba odudam. Natera woviira kaliro era omala sebeera mu mutunga n'obyebyo biraba luvannyuma. Yondi akola ekintu kye bayita abakazi yalabbe bawo. Omuntu osaba kusima nyefuula atalabye eyo nti ne waliyo engano era n'okyonco nayo. Ebyo nno
Ogenda kubimala. Ogenda okubimala. Okugamba nti maganyo ngera sebe maze kutulukoka ovubyevu byovubye. Work. Ebyo ebintu byokwefuula abasinga nga mumerebe ya matako esola bisalayo. Fune kito gambe omuntu nti gundi. Buziba wale chibayita irrigation scheme. Uno chop that finino. Omusajja jene kirita chopping in a real life. Ka wanaba musanguza amazinga mugazza mu suwani. Sama unu ya pussy a smell and sting to blow clot. Musangula obuzizi nga mubuzza mu ngano era obolinawo omwana vva wano. Sama unu na clean la piepa do. Lwega dawusi bagamba abasinga mwana basangula bazza mu maaso mwana engano negenda mu engano mwana engano bisengi mwana engano egenze. Waliwo agikubyemu. Fue muri. Zin. Bobo manye. Ema bega wayika Windows. Set yourself. Ono set yourself up. Yes. Kanzi mukole video the people let me ngenda kola yabakojja kanzi jeke no video olwo njagala questions abadde agikubyemu kankole video in just 10 minutes I'm coming back ndiko abakojja kozesa headset kane kwenziza mukadde kika 10 na kuddamuko nika abantu bakulu ngenda ko basomesa hygiene how to cleanse all them thing the private person they all are real no man. Ngomo dakika 10 max 10 na iko zisa headset oboli no mwana kuba betwetwala liwa chetwala ala I'll be back.